Okulonda okuwedde ekibiina kya National Unity Platform kyetissa nkulu mu disitulikiti y'Ebukomansimbi ne Mpigi era ng'ebifo byonna eby'enkizo NRM teyawangulayo nakimu. Embeera eno ewalirizza disitulikiti zino zombiriri okutta omukago okusobola okusaggula n'okunyweza obuwagizi bw'ekibiina kya NRM. Wano aba NRM webasinzidde ne banokolayo ebimu ku bintu ebibaviirako okuwangulwa omuli omuyaga gw'ebyobufuzi, efutwa, enkwe, enjawukana n'empalana era nga ziva ku bannakibiina bannaabwe abeesimbawo mu kamyufu k'ekibiina ne bawangulwa. Omuntu bwe mubanga muno bamuwangudde mu kalulu ogaana omuwagira ng'owekibiina obusungu ne busigala nga bukyakulimu. Ati abantu ababa be wayina n'obatwalako oli abalwanyisa n'ekintu kino ekyakamyufu mu NRM nakyo kyatukuba nnyo nga banawaggulu baba bayina abantu baabwe be baagala bo ne bajja Ebukomansimbi nga bo baagala kuyisaawo bo gwe baagala naye ng'ate tali mu bantu abantu ba wansi bo bamanyi nti ono yajja otukolera ate nga waggulu bayina gwe baagala era tusaba bakama baffe waggulu basooke bamanyi ani ali ku gulawundi avaamu enge efitina obutaagaliza n'effutwa n'okweyagaliza nga weeyagaliza wekka tugenda kubeera nga tusobola okutambula n'opposition ejja kusobola okutwegattako ne buli wetusanga abalala kino bakitadde ku bakulu mu kibiina abasuusuuta abamu ku bammemba abatalina kye bakoledde kibiina ate abalala abakoledde kibiina ne balekebwa ebbali ekibaviirako okunyiiga firwa ebisifo bino be bannaffe aba NRM okunyiiga. Nagamba nkoleredde nnyo ekibiina naye basonsowaza oli atakikoleredde akikoleredde n'akulaki kati bambi ne baggwamu amaanyi. Beera ttiimu gundi sijja kwogera mannya g'abantu ne babeera ttiimu gundi oba abantu baadde basatu abantu ne babanga batandise mu kugenda mu kamyufu nga beetemyemu ebiwayi kakati tulowooza ku mulundi guno nga bannabukomansimbi bwe tunaakolera awamu nga twegasse. Shafik Mwanje sente wa NRM Ebukomansimbi ne Swaimani Kawesi sente wa NRM Mpigi obuzibu babutadde ku bantu abava mu bitundu ebyenjawulo ne bajja mu bitundu byabo kunoonya obululu nga tebabebuzizzaako ne basaba omuze guno ogukomya bunnambiro bwe babeera batereeza ekibiina kyonna. Abantu b'Ebukomansimbi beenoonyeza akalulu ewaabwe Bukomansimbi bw'oba oyagadde kujja kunoonya akalulu Bukomansimbi nga tuli w'Ebukomansimbi jangu oyambeko buyambi ng'otambulya mu pulaani z'ab'Ebukomansimbi nga be bakukulemberamu. Luno byali ebintu bingi nnyo nga n'akatono akabaawo tekatuuka wansi mu bantu ku gulaawundi ng'abantu bava buvi Kampala ne bagenda ku bitundu nga tebakwataganye na bannannyini bitundu ebyawo ekyo nakyo kyatukuba nnyo omanyi kyekiringa nga w'onojja n'oleeta ebintu wakati awo nga tukwataganye n'abakulembeze. Mu ngeri emu basabe bakulembeze okusosowaza n'okuwa abantu ba bulijjo ekitiibwa kuba babasingamu obuwagizi. Nti ekibiina kiri waggulu ekibiina kiri wansi abantu wansi akalulu k'omulema akalulu k'omuntu omwavu n'omugagga bwenkanankana kati abantu wansi tubasseemu ekitiibwa balabike ng'ekintu bamanyi we kitambula akalulu gye kali. Obumu mu bitundu eby'enjawulo kati olwaleero Bukomansimbi etandise okuwuliziganya n'Mpigi. Kitegeeza singa kikolebwa n'awalala tujja kutandika okugatta obwongo tukolere wamu. Era balambuludde ku nsonga y'omukago disitulikiti y'Mpigi n'Ebukomansimbi gwe basse n'engeri gye bagenda okubayambamu. Nina eri abalala balowooza nti ekibiina kyaffe kigenda kinafuwa kibalaga nti amaanyi tugalina kati tusitudde bupya n'olwekyo bino ekyo n'ekikolwa bwe kinaagenda nga kisaasaana awalala tukakasa ddala nti 2026 tuli waggulu. Oluvannyuma Swaimani Kawesi ssentebe wa NRM Mpigi awaddeyo ssentebe Sheikh Shafik Mwanje ente okumwebaza olw'omulimu omunene gwakoze okugatta bannakibiina okusaggula obuwagizi Ebukomansimbi.